ekigendererwa kya Museveni kye tulina okuyigiriza bannayuganda era buseera okukyogerako ekigendererwa kye kyali kujja ku Uganda abeere mukulembeze era yakituukwako ate mujjukire nti baakuŋŋaana nze na interviewinga wano eyali ambassador wa Uganda wano mukyala wano mu Bungereza ne mu interviewinga ne mubuuza ku kibuuzo ekyo ne mugamba nti naye mwakuŋŋaana awantu ne mugamba nti tujja kufuga emyaka ataano naga nti nange mu lukuŋŋaana olwo nalimu leka naawe Gombya linda yakikkiriza omukyalo oyo yakiŋŋambira ddala butereevu naga nange mu lukuŋŋaana olwo nalimu nti bajja ekintu ekyo bwe nasooka okulaba mesagi eyo n'amannya g'abaali mu meeting eyo nalina nemuna emyaka mingi sikyali analisiti eyo nalina ne lisiti eyo era nsaba bannayuganda balina lisiti eyo bagituleetere kubanga yali lisiti ng'amannya gonna abaaliwo mu meeting eyo baagamba nti bajja mu buyinza mu mwaka 86 ne bagamba bajja kufuga emyaka ataano bafuga emyaka 34 babuzaayo emyaka 14 gyokka okuweza ekigendererwa kyabwe bajja nti bajja kufuga myaka 5 bakoze bulungi so far myaka 34 babuzaayo 16 n'olwekyo bannaye ekintu kino njagala bannayuganda mwetunuulire ebintu bino mpola temubitwala nga bya lusaago omusajja ajja ng'amalire nti ajja kufuga Uganda.